rejesho tena ndani Rogers Mato. Uganda Cranes okuyitawo okwesogga empaka z'omulundi guno ezitandika ku lw'omukaaga lwa wiiki eno mu ggwanga lya Algeria yakuba Tanzania ku mugatte gwa ggoolo 4 ku bwereere. Waiswa! Ku ntandikwa y'omwaka guno ttiimu eno yayolekera eggwanga lya Tunisia gye bakulungudde wiiki nnamba nga bazannya emipiira gy'omukwano okwetegekera empaka za CHAN. Wabula emipiira 3 gye bazannye ne Cameroon, Mali wamu ne Sudan tebasobodde kuwangulako na gumu okuggyako okukola amaliri enfunda zonna. Goolo zibadde ntono, tutebye goolo 3 batutebye goolo 3, kitegeeza nti abateebi oba oli awo tebabadde ku mutindo gwetaagisa ate n'abazibizi babadde babulamu kubanga wawo omupiira gwe batukwata goolo 2-2 ng'olowoozaamu nti twali tusobola okukola ki okuba nti tuguwangula. Guno bugenda kubeera mulundi gwa mukaaga ogw'omuddiringanwa nga Uganda yeetaba mu mpaka zino kyokka tevangako mu kibinja. Abamu ku bagoberera ensonga z'omupiira mu ggwanga baliko ensonga ze bawadde ezikyalemesezza Uganda okukola obulungi mu mpaka zino. Mistake gye tukola y'okukyusakyusa ttiimu. Abaagenda omwaka guli ne bakola mistakes luno tebabazizaayo olwa mistakes ze baakola. Kati waba yagenda luli n'akola mistake muzeeyo n'ogwokubiri mistakes ezo zisobole okukola ki okumuvaamu, naye buli yakola mistake oba tomuzizaayo nze ndowooza tuba tukoze ensobi y'amaanyi because experience eno yeyamba. Ogenda kusanga abatipi mazembe ng'abazanyi be bamu baddayo mulundi gwakuna. Wabula balina okukkiriza nti ku mulundi guno Uganda Cranes esobola okuva mu kibinja. Suubira nti ye Senegal eri abantu gye bamanyi, ye Ivory Coast eri abantu gye bamanyi, abazanyi baabwe abava mu Europe. Bano abava ewaka tebalina nnyo njawulo naffe. Sisobola kubatiitiibya nnyo nti b'amaanyi, nze ndowooza nti tujja kulaba mupiira ku kisaawe naye nga ndowooza nti omulundi guno tuyinza obutagenda wala naye ndowooza tusobola okunyigiza kuba owangula omupiira gumu ne draw 2 ekibinja oba tosobola kukisigala. Mu mpaka ezisembyeyo ezayingirira mu ggwanga lya Cameroon mu 2021 Uganda teyasobola kuwangulayo mupiira gwonna okuggyako okukola amaliri n'eggwanga lya Rwanda. Bakole ebyafaayo mu kikopo kino ekya CHAN ebyalema ttiimu endala. Si eno ttiimu gy'oyinza okugamba nti kalibobbo naye basobola okwefuula bakalibobbo singa banaagenda ne bazannya omupiira ne bakiikirira eggwanga ne bawanika bendera eyo bulungi. Uganda Cranes yakutandika empaka za CHAN ku Sunday eno ng'eggulawo ne DR Congo abakawangula ekikopo kino emirundi 2. Wabula Cranes ejja mu mpaka z'omulundi guno ng'etunuulidde okuva mu kibinja omulundi ogunaaba gusookedde ddala bukyanga mpaka zino zitandikibwawo mu mwaka gwa 2009. Sharifa Nambi, NTV Akawungeezi.